waliwo olukwe sinzi olukwe runo muluwulire kuba mugenda dute mayo olukwe runo muluwulire kubanga mugenda dute mayo mhm waliwo olukwe sinzi olwokusanyawo nupu ngechibina nokusanyawo abakulembeze ba nupu waliwo olukwe lupangiddwa olwokusanyawo Bobi Wine nechibina kye kyonna kyakulembere kya NUP nga luno balupanze batya tushimanyi nti okuva mu 7 lwe jambo yinza abali tafunako kibina kimu challenging nga NUP NUP we yalabangize era naye yakitegeera n'alaba nti kibina kyamaanyi nnyo era abantu bakikkiririzaamu n'anoonya engeri butya gy'agenda okizikiza okuva lwe kyatandika azze asala amagezi gonna okulaba ng'akizikiza wabula amazima amatuufu kibadde kikyamulemeredde kubanga n'abakitandika nabo tebaali basiru basooka kwetegeka nti ekibiina kiina bannamateeka era abategeera obulungi amateeka nga buli kakodyo ke bayiiya nti bakiggyewo tekiri mu mateeka balooya b'ekibiina abo babeera basaale nnyo okulaba nti bawolereza ekibiina kino nti weekiri kuba kyamala okuwandiikibwa akakiiko k'ebyokulonda basaza amagezi gonna ne bakituuma ekyabatujju ekyabayaaye mu ngeri zonna naye amazima matuufu ekibiina kikyabalemye naye nabo tebatudde basula bafumba emitwe butya bwe bagenda okukiggyawo kubanga bakimanyi nti NUP bw'etakwatibwamu nga bw'eri wano egenda bafuukira akayinja mu ngatto gye bujja kuba tumanyi nti guno gwe gwadde omulundi gwayo ogusooka okuvuganya mu kalulu bagenze okuyingira akalulu ak'omwaka ogwa 2021 nga NUP erina emyezi 6 gyokka gyemaze nga bagituumyewo kati beebuuza nti olaba ebadde ezoganya luli nga yakabeerawo nti myezi bwezi naye olwobwe natuuka 2026 kinaaba kitya nga Uganda yonna emaze okugitegeera NUP n'abakulembeze baayo nga bamaze okubategeera basaza olukwe bakisaanyeewo era esangulwe mu bitabo by'ebibiina by'ebyobufuzi mu Uganda basaza olukwe ki njagala owulirize vidiyo eno otegeere nti bano abasajja tebatudde Rozile nakuzo omwezi 11 omwezi gwa 5 2023 mwesatu Museveni ateekateeka okulumba ebifo ebiberamu abazungu Museveni ateekateeka okulumba ebifo ebiberamu abazungu abikube naye ebifo ebyo okubikuba olunaku lwanaabikuba bigenda kuba bijja kubeeramu abantu abamanyiddwa nti bannuupu nga basuzeemu bakube ekifo ekyo bagenda okukikuba okuteeka okukiteeka ndasi yegyo okukwata buli muntu eyasuzeemu nga mulimu aba NUP kati akwata abantu abo bakkirize nti ffe twaziteze ffe twazireese NUP ne Kyagulanyi bebazituwadde mujja kasalayo ebyo byonna nga bigenda mu maaso tebasaanyawo NUP yokka wabula n'abakulembeze baayo baagala babasaanyeewo kuba bakimanyi in case ogyewo NUP ng'ekibiina kati ate abakulembeze abagirimu bakimanyi bulungi nti mulimu abasajja abagezi abatanyigirwa mu ttooke nga bw'obalekawo oba tolina ky'okoze kijja kubeera kyangu okuva gye bali bameruseewo ebibiina by'ebyobufuzi eby'enjawulo oba beegatte wamu bakole ekibiina ekirala ekyawukana ku NUP gy'onooba oggyeewo kino ekibiina magalo kituuma ekyabayeekera naye ate kikyaganya obukodyo bwonna obwo baabuyiyizza kati baagala basooke bajjewo abakulembeze ab'amaanyi mu kibiina kino kubanga babamanyi bulungi entambula zaabwe bamanyi bulungi endya yaabwe n'ensula kati babayiyiza olukwe nti babasibe mu musango gw'obutujju bagambe bano bagenda kalabba bwe baba bano basalako emitwe nga bwe banaaba kiteesezza nti baba n'abakwatiddemu abawerako kati bakugambe nti NUP ewereddwa era tekyakkirizibwa mu mateeka bannayuganda mukyawe nnyo Robert Kyagulanyi Ssentamu nga abadde omukulembeze wa NUP abali mawanga ag'ebweru babadde bamukkiririzaamu abazungu n'amawanga amalala nabo bamukyawe bagambe nti bulijjo omuntu gwe tuliiringa naye tudiiringana mu tujjo olwo Museveni aba amaze okusikoowalinga Bobi ne bwajja mu ngeri endala yonna nti oba aldeesa ekibiina kirala muba temukyasobola mumuwulira nga mugamba nti ye y'omu ku babadde bakulira abatujju naye akakodyo nze ndowooza nti kamaze okuyiika kubanga
asajja baba guddemu. Kakati bwe babanga balowooza eyo enkola nti egenda bayamba, balemye okusooka okulowooza butya bwe bazimbye omwana waabwe gwe baagala okuleeta, kuba bino byonna bye bakola tebabikola nga bambi nti baagala kulekawo Museveni bamunywereze embuyinza, wabula bakola ebikolwa bino byonna kubanga bajjewo omuziziko ogugenda okutawaanya Muhoozi tasobola kugenda mu bantu nti bamwagale nga Robert Kyagulanyi Ssentamu akyaliwo. Neze bino byonna ndabira ddala nti beerimba. Bano abasajja buli kakodyo ke bakola tuba twakaguddemu udda, bagenda okakola nga twabasookayo, bakola ebyo bye tumanyi nti baabikola dda, wabula tuba tumanyi nti oba baagala oba tebaagala tubasinga okutegeera ki kye bagenda okukola. Kakati byebyo bye bapulaningira NUP. Tusabe Mukama agyongere ogibeereramu, kubanga basobola okukozesa engeri eyo ne mugenda okuwulira nti Kyagulanyi Ssentamu bamukubye mu kkomera emyaka gyonna gy'asigaza mu bulamu bwe bamusibye mayisa. Awo ani abagenda okuddamu okuvaayo anunule Uganda nga abakulembeze be tulina olwaleero baasigala okulyamu politics omulyamu obuli, baagala byanfuna nti wano bampaawo bwe ziti nze ddirukanjibuukemu. Naye Robert Kyagulanyi Ssentamu yeesalawo okuyimirira ku mazima alwane ne munnayuganda okutuusa essaawa esembayo, nga bawangudde ne bajjawo nakyemalira Uganda n'efuna obukulembeze obutegeera munnayuganda owa wansi. Ateekateeka okukuba abakatuliki, kubanga abakatuliki bebafuga ensi yonna. Bwanyiza abakatuliki ekereziya yo netambuza meseji Kyagulanyi bajja kumukyawa waludi waidi akube bukalango omukomyewo okuladda Namugongo. Bwe mutuuka Namugongo nga Museveni tannabavaako, temugende Namugongo, mujja kwesaaba omusaayi gwammwe mbabuulidde. Namugongo, bukalango, abakatuliki n'abazungu, ebifo ebikungaliramu abazungu e Uganda, mbabuulidde obudde bukyali. Ulira, bifo ki Museveni by'ayagala okuba? Kino ekifo bakisoma batya? Resort Seguku, eriani, Nikoni. Eri NICAN Resort Seguku. Kifo kyekyo kyani? Sikimanyi. Ekyo kifani akimanyi? Museveni agenda kikuba anytime, naye ng'akikuba mu linnya lya Nuupu. 2. Forest Park Bulova. Eyo nayo sigimanyi. Nze kasitampo ma satellite. Okiwandiise bulungi wa mamorini. Ekyo bakiyita batya? Nikona oba nalikona? Ekimu ku byo pronunciation yange si yennungi, kuba Nikani. Okay, yeyo Nikani, wamapulira Nikani. Nina mumulindeko ate nga mukisoma bulala. Yeyo Nikani, kati lwaki ebeera si, lwaki tebeera ke? Kakati mulabi muwerera abaana.